Ya mubufu nze Stella Nandaula. Mubufu owolunaku olwaleero mukyala muyimbi era nga awangudde awards eziwera wano mu nsi Uganda sako n'ebweru ewa Uganda era nga omukyala ono muyimbi owa band era nga ayimba n'ennyimba endala eza mazina naddala ag'ekinnansi omukyala ono mukyala honorable mukyala owa honorable era nga omukyala ono ye mukyala Irene Namatovu abayimbi abasinga bwe bayita mami nange mubufu obwo mwengendo okutambulira mami nsaji sokola kale mkwano oli otya leero njange nkama akuma honorable ali atya mulungi talina buzi agamba parliament eri etya parliament simbi simbi achajiga katiko koli mukyala honorable owulira otya obeera otya Of course, impulire senyu kitiwa cha mukama wale bintu ebimuze naye ndi muyimbi naye ate okuba nti naye muyimbi naye okuba nti ate alina ekitiibwa ekirala mukama kye yamugattako ekyo nkiraba nga mukama ekyo ekitiibwa kinene nnyo mbuuliza ku batulaba ku Terefayina bananga abawagizi ba Terefayina eyaffe banange mwebale nnyo mwebale kutuwagira muli mutya bannange kasimenti muli bulungi mugamba mutyeyo mukama abakuumye abalwadde mukama abawonye abalina ebizibu ebyenjawulo mukama abawonye kasimenti muli bulungi ate mwebale kulaba Terefayina beebale eryeddimu balikoze kakati mami oli muyimbi mwina ekibiina kino ekibagatta ekya Uganda Musicians Association ekyauma kirina engeri oba oliawo gye kibayambyemu oli kitundu ku kyo ekibiina ekyo na registeringa ndi member ng'omuntu naye nenjagala nti neetegereze ndabe ki enkola yaakyo naki naye natukisa neŋŋamba nyinza okuba nga kinene nnyo ku nze oba nendaba nga sinnabitegeera nnyo nnyo gamba nga no gena into details kasa waliwo nti kulonda ono ate kulonda ono ate ntalondeddwa ate biki nendaba nga ndabika nzakitegeera nendaba nga nze ndabika nze alina okusooka okudda ebbali nsooke ntegeere kye kigenda mu maaso naye nga weekiri era bekiyambe no bekiyambe kibayambe ya kale mami ozaalibwa wa era ozaalibwa ddi nze nzaalibwa kannabulemu mu constituency ye Kakuuto Kiyebe era nzaalibwa ddi 19 kinaana mu gyemyaka 3 oba na mumu eyo fosi fuloto togenda yo nga twagamba kinaana mumu obanga ku fosi fuleyo ku thadi fulosori ya ok mami ozaalibwe oli mwana wakumeke waka mu mama wange ndi mwana wa kubiri yes ate mutata second born no ndi third born mama wange ate mutata mutata ni fourth born ewa mama oli wa kusatu ewa tatu oli wa kona yes okay mu bana banji muli banji abana tuli banji nyo ddala tuli banji abaana tuli banji kwalo baganda bange banji famili enene okay awaka ewakulira wali wankola ki nze okusooka okutunula bwenti like okusooka okutunula kuba okutunula batomanyi wajoli nti okubeera nga ntegeera nali wama nali nategeera nga ndaba maama nga ndaba maama nga naye maama oyo nga ali naffe kyemmanyi ateka okuba baali bafunyemu obutakanya ne taata era saako taata wange namulaba ate namufuna yanzijjayo bujja ewa maama wange tegeera nti taata yona kati ewaka ewa maama wo wali wankula ewa maama kuba nali muto ebiseera ebyo nga simanyi kikigenda mu maaso naye nga kyemmanyi nti banzijjayo ewa maama ne bandeeta nga ndi muto ne bandeeta ewa taata wange nembeera ne step mother wange awe Makerere Kivulu naye nga kati nga sitegeera nnyo nemisita wange ebisinga yabinnyumizaako saalabako saasomerako ko mukyalo nasomera okusoma kwange primary era we navira ku St. Noah Magali emukono
so twaline headmaster afoyo mugenzi mukama amuze mirembe neza okutuuka okulaba bwenti nga ndaba ngakyali eyo kusomera ebyo nze kuba okutegeera nti kugamba nayimbako kulimbawo nga ngandi nga luyimba balwali lw'abazadde nga bafa nnyo AIDS kati abanja bajja nga banfuuwa nnyo kati headmaster wange nagamba maama wange nagamba no ono omwana agenda kusomera bwereere ono mwana alina okusomera wano asomere bwereere obasale ngakyali muto naye nga maama gwe ndaba so kakati maama n'ategeera nagamba omwana wange bamuweredde that is good time netuuka ate nga nina okugende nga taata wange aneetaaga ndooza nga nkuzeemu olwakwetaaga mu class taata wange yagenda okuneetaaga nga ndi muto kati nze bwe neeraba nga ndi wa taata nga simanyi ki kikigenda mu maaso olw'ensonga taata yali ali mu kifo kirala ne mami ngaali mu kifo kirala so kakati ne bantwala wa taata ne mbeerayo wano ewaka ewa maama gwali maka gankula ki ag'abannaddiini ag'amaama omukambwe ag'abakozi ag'abamufunampola ag'abalina gwali wati kakati nnonze nalabanga maama wange nga tannava mu bulamu bw'ensi eno ng'agenda mu kirombe ekirombe okimanyi ebyamayinja ekirombe negaba matafaali baba bookya amatafaali ne bookya gana amatafaali ge bookya ge bazimba nga mulaba agenze mu kirombe naye nemoza mami bina bintu by'abasajja lwaki obeera ku kirombe nga ngamba olusi nga tusula naye ekiro ekiro nga nti bakuma omuliro amatafaali galina okukola ki galina okujja ne gagira ti ne tugatunda naye ngamba mami mami nedda ntyayo biki biki naye kakati mami n'agamba mwana wange kino ekintu okiraba ojja mba nina mulina okubeera obulungi mba nina okukola naye nga maama wange asulayo mu kirombe kati ne mugamba kati ndoza n'amala n'atuuka ekiseera bambi nga abiko like si bikoowa naye nga anafuye nga takyasobola kusula mu kirombe n'avaayo kakati kati bwe yavaayo kati awo muzeeyi we yasooka n'akola ki n'akima kati okuddayo ate bwe naddayo ewa maama wange naddayo mujjanjaba ngaoli wa muzeeyi kati embeera eyawukana etya ey'ewa maama bamaama bankimayo bamaama abalala bankimayo nengena nenzijanjaba maama wange kati ewa muzeeyi yo waali wate ewa muzeeyi ngena kunyumiza olwonga avuddeyo maama afudde olwonziziddeyo ddala ewa muzeeyi oba ekyanzizaayo kulaba nga maama wange atereera naki nemujjanjabako nenzirayo ewa maama nengenda kuba eri ewa taata wange nagendayo kukatono ati nebamba nzireyo ewa maama kakati nengenda ewa maama maama nga mugonvu nga maama tali mu mbeera nnungi nga mulwadde nemujjanjaba n'afa n'omujjanjaba n'omujjanjaba you got that opportunity n'omujjanjaba yeah okay so maama afa bakutwala ewa taata yakwenonera olwo maama afa banzizaayo ewa taata taata alina omukyala biba bitya tebyali byangu tebyali byangu naye awaka muliwo bameka ewaka olwo muliwo bameka ewaka twaliwo nze n'abaana bamama kati nga mukulu wange bamwita Agnes so bw'otulaba oyinza okugamba tuli balongo bamwita nakanaji Agnes kati ye ne bamutwala mu kisulo kati bamutwala mu kisulo bandala bange embeera sinnu kugambanga si nze nina ebintu bye najjukira mu bulamu bwange ye taata wange saagala kulima musajja ayagala abaana be nnyonnyonnyonnyonnyonnyo naye nga omanyi abakyala of course abakyala ebiseera ebisinga tusinga abaami obuyinza awaka n'amaanyi naye najjukirako momenti emu nagibuuza sisita wange oyo nemugamba nali nafuna ekinuubule naye kukugundi ku vivi kyava ku ki
nanyumiza emboozi nga nnene nengere kwategana ku famire kitegera ngamba ngamba kuba kati ebyo waliwo bintu ebimba n'ogamba kati okuze yes kakati nangamba nonno gwe enkulayo embeera yo teyali nnyangu tebyali byangu naye mukama yazabibye kyeyangamba kati nangamba n'ebirala n'ebirala so kati ekyasinga okummalangamu amaanyi nga muganda wange gwe nnali naye ye bamututa mukisulo kati bamutwala mukisulo olwogwa osigadde nze nsigadde abalala baali balenze bakwalika abawala kati nze nalina problem nga ndi daddy's girl taata wange yali anjagala kati nga alina eddiini ddiininyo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 n
mukatuliki we mudali okuli mbulagu yes mukatuliki okay yes ngat wadini nyonyonyo eranga actually nina ne chesikunyumiriza wembuse bantwalake gayaze gayaze jetwayanjula wajjaja wange jjaja yange batata bange babeerangayo bantwalake gayaza nga ndi muto tata wange na ngamba olubwe yanzija yaawo nangamba oyina ogenda kusoma busisita ogenda ku kigo kusoma busisita empaji yali takuwadde nene era nali muto of course nga nange nkyagala kuba olw'eddiini eyali ewaka bantwala ku kigo nga baagala nsoma obusisita ate nga nange mbwagala nga njagala nnyo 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 kubanga ewaka bonna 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 baddiini sapule buli kimu nga ndaba abasisita bambala bulungi ate nga mpulira nange nsobola okubeera omusisita omutuufu naye munnange embeera y'ensi eno genda kuwummulamu nkomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tobaawo